Ekitongole kya Kabaka Foundation kijaguliza wamu n'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka. Beene bwe yazza eŋŋoma ng'ennaku z'omwezi 31 omwezi ogw'omusanvu mu 1993 n'azzaawo gavumenti ye n'obukulembeze bwaffe bwonna mu Buganda. Mu 96 ku mazaalibwa ge ng'aweza emyaka 41 ekirabo kye yawa Obuganda ku olwo kyali kya Kabaka Foundation. Ekitongole kino yakiwandiisa ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi ogwokuna 96 ku mazaalibwa ge gennyini. Era kyekirabo ekyaweebwa Obuganda mu 96 ku mazaalibwa ga myaka 41 nga agendereddemu okutandika ekitongole kino nti newankubadde azzizaawo gavumenti ye naye yabangawo ekitongole kino ye kennyini mwanaayita okukola emirimu n'okulaba ng'akyusa obulamu bw'abantu be. Ekitongole kino omwaka ogujja ku mazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka ate kyo ng'aweza emyaka 71 kyo kigenda kuba kijaganya okuweza emyaka 30 bukyanga kitandikibwawo Ssaabasajja Kabaka. Era ffe nga Kabaka Foundation tuli mu nteekateeka ez'omwaka guno okulaba nti Kabaka Foundation ejaguza emyaka 30 bukyanga Beene agiteekawo. Beene ebigendererwa bye yateekesaawo ekitongole kye ndooza ziri empagi 5. Mwe muli ebyobulamu naye ng'ebyobulamu ekigendererwa kyaffe kuzimba malwaliro ku buli ssaza lya Buganda. Era eddwaliro eryasooka liri Kabaka Foundation Busiro Bukalango, naye nga twagala okuzimba Kabaka Foundation Singo, Kabaka Foundation Buddu, y'enteekateeka yaffe mu byobulamu esooka. Ate ensonga ey'okubiri, newankubadde nti amalwaliro tegannaba kuzimbibwa naye waliwo obwetaavu bungi nnyo okutuusa obujjanjabi eri abantu ba Kabaka. Ndooza kino mukirabira ne mu nsiisira z'ebyobulamu ezikubibwa ensangi zino. Tuli mu Youth and Women Empowerment okulaba nga tukyusa obulamu bw'abavubuka n'abakyala naddala abasangibwa mu migotteko. Ate era tuli ne mu kulaba nga tukyusa obulamu bw'abaana abali mu migotteko nga tubawa ebyenjigiriza. Buli mwana afuna omukisa okuba nga afuna obuyigirize. Basangibwa nga bali mu mbeera eyo naye nga nabo bennyini si gye baagala okubeeramu. Tuli mu byobulambuzi. Ssaabasajja alina ebifo ebimu bye yasiima birabirirwe butereevu ekitongole kye ekya Kabaka Foundation. Ate era tuli ne mu agriculture okulaba nga tuzuukusa okuzzaamu abalimi amaanyi n'okubasapootinga kubanga ekyo kyekyobusika bwaffe. Ate era tulina ne programu eya Clan Community Based Philanthropy mwe tuyita okulaba nga tukuuma n'okukunga ebika okusobola okuba nga bikulaakulana kubanga nga Ssaabasajja nti ye ssentebe w'abataka abakulu b'obusolya. Ekitongole ekyo kino yakisiigira obuvunaanyizibwa obwo okulaba nga tutambuza emirimu gye awamu ne bajjajjaffe abataka abakulu ab'obusolya. Mu bufunze ne ku environment naki ekyo gy'emirimu emitongole Kabaka Foundation gyekola.